Tukulamusiza mukwano gwaffe webali kubeera ng'otumbudde Top TV era akawungezi k'olwaleero njagala okubaza mukwano gwange. Obulamu kansubire bugenda bulungi ku saidiyo era nga bulijjo mu programu yaffe eno amagezi bugagga tukuleetera abantu ab'enjawulo abakoze ebintu oboolyawo by'oyinza okugamba nti by'amagezi ne tuyigirako ate ne tuba nga tugenda mu maaso. Sinkulwiseeyo mukwano gwange mu studio olwaleero tulina omukulu Yiga Patrick abasinga obungi face eyinza okuba nga simpya gy'oli naye nga njagala okutegeeza nti ate oyinza okuba nga obadde omumanyidde ate oboolyawo leero si kyekitimwa gidde ssebo sansa okulaba nange sansa okulaba obulamu buli butya mukama atukuumye bulungi gyebaliko mukama abadde atuwagadde bitambula bitasazzeeyo mukama atutambuza bulungi buuza gwabanabuuliza abatulaba musibyeyo mutya nno mukama yeebazibwa abakuumye okutuuka olunaku olwaleero amannya mpitibwa Yiga Patrick Ssaabalimi wa Uganda okuva mu kampani emanyiddwa nga ya Facom ye Farming Consult and Management Company. Mwebale egibakooya mwebale kwagala mukama ate ye balina byabakoledde byonna bikulu okusinga mu byonna. Tuyanzege waliwo ebintu ebize biruma abantu oba olwo bibatawaanya mu mitwe gyabwe. Ekibuuzo nga bwe tuli mu magezi bugagga programu era nsuubira nti sigwe mu mubiri gw'obusoso kujja mu programu yaffe naye tukuleeta olw'okuba nti tuba tulowooza nti waliwo akapya akakoze ki akaguddewo oba oli akoyondeddeko oli eyakulabira wali nga waliwo ekitambula bw'ojja n'otuwaayo ekipya ekirala oba tokoze bubiryo. Ebyobulimi abantu ndowooza batansobola okubijumbira batabannaba enjala ebalumi enjala bebalumi bajjumbidde. Ebyobulimi bino lowooza bitutwala ku level ki okutunula okusinziira nga bwolaba? Tujja kuba bulungi bwe tunaaba tunyiikidde. Abanyiikira nga mmwe oba ffenna singa tuba tunyiikidde anti buli omu alina lwatandika okunyiikira asooka era yasooka okuba obulungi anyiikidde leeti eriyo n'asooka nga byanyiikiriddemu tebiriimu kiki kyotegeeza nti byabanyiikiriddemu tebiriimu? Eriyo lwonyiikira omanyi eriyo okuba nga okeera n'okola nnyo n'obanga omulalu gwe nagambako abantu nti omulalu akeera ku makya omunye muntu agendaga mukole nnyo naye omulalu akeera ku makya n'ava Entebbe n'atambula paka e Kampala n'alondalonda ebicupa n'amala n'abyetikka n'abituusa Entebbe naye ogenda okukeberakebera mu bicupa n'amaanyi g'akozesezza nga temuli kuba talina bwajja biguza kyokka n'amaanyi yatadde mu mangi. Eri abantu ab'ekika ekyo nga bakeera ne bakola okwo kati abo nabo osigala nga obeewuunya oli n'akeera n'ayogera ku makya abeewo agende naye ogenda okumalako olunaku nga mu byoyogedde osobola obinywamu ecupa y'amazzi nga tewali kati taba nti abanga omulalu atambula n'ava Entebbe n'ajja e Kampala kati eryo n'abanyiikira nga banyiikira mu nyiikira eyo ekyo tekiriyo n'omulundi n'ogwo. Abantu bano baba babulwa nze ndowooza kumanya nedda Bayibuli egamba nti bw'oba oyagala magezi mbw'ogenda ne bakusabira n'amasabire gwe weetwala n'oganoonya. Bayibuli egamba oba tolina magezi ani kumumwala akenza okuba n'amagezi mbw'agende eri abakadde bamusseeko emikono bamusabire amagezi. Tebagamba bakadde kujja banoonya mu nju zammwe babasabire magezi. Kati n'olwekyo obanga owulira olina ky'obulamu tambula jangu wano ku Top Radio ogendewo omusumba Ssenyo ng'akuteekeko emikono amagezi ogafune kati ye tajja kujja wuwo mu nju kyaliwo agaagala nga gy'obeera atembeera mirondo. Tuwenzege waliwo ekibuuzo okubeera obulungi n'okubeera n'entegeka ez'okubeera obulungi n'okugaggawala oyinza bigatta otya ebintu ebyo? Okuba obulungi okuba obulungi n'okuba n'entegeka n'okugaggawala bifaanagana tebifaanagana? Biringa bisatu. Olinga ntabudde naye nga tebifaanagana. Eriyo omuntu akeera ku makya ng'ayagala abe bulungi bwe kiri n'aba n'enteekateeka nebaayo n'omuntu n'aba ng'alina enteekateeka y'okugaggawala. Kituufu n'agaggawadde biringa bisatu byebintu nga bisumbuye oyagala kuntabula bye bitutabula era oli ayinza okulowooza nti bw'ateekateeka okugaggawala ateeka okugaggawala kizibu kyekiri kyensoose anti ogojja wange katotandisa okifuna ntandika okifuna eriyo nagamba nti nze nkoze enteekateeka engaggawaza ye mu bwongo bwe ng'akimanyi alina kukola ki kugaggawala. Oli n'agamba nti nze nteeseteese oba kale eriyo okuba obulungi oli n'agamba nti njagala kuba bulungi nebaayo n'omuntu alina enteekateeka
eyogaggawala bafaanagana tebafaanagana lwaki ogamba nti bafaanagana bw'oba ng'olina enteekateeka y'okuzimba kalina ne tukusanga ng'ozimba omusingi osimye omusingi gwakasiisira eyo tebakalina yeri alowooza nti bwe ndiba nizimba kalina omusingi gufaanagana n'ogw'ennyumba y'essubi era nabo gyebali kakati mu Uganda mulimu ebizibu mu Uganda mwosanga ebizibu abantu abakusesa nga yefunyiridde kyakola bw'okimubuuza n'okitunulamu nga mu mazima gennyini bayibuli nga bwegamba bayibuli egamba Pawulo yatuuka n'abaga nti abooluganda nti eriyo ebintu ebimu nga tulituuka mu ggulu ng'emirimu gyaffe gigenda kuyisibwa muliro gigenda kupimibwa na muliro nti abamu balibanga abagenda n'enku n'essubi ng'ogenda obiyisa mu muliro nga byonna bigenda kuserira ne baya baligenda nga balina enteekateeka yali ya gold ng'olumuyisaamu asigala akyali pure gold kati mu Uganda we wali era bw'oyogera bw'otyo Uganda y'ensi ndowooza abantu mwe beetaaga tubabuulire ekyamazima okubeera obulungi kintu kyawufu nnyo n'okuba n'enteekateeka ey'ogaggawala okuba obulungi buli mulembe oba buli myaka gy'oyitamu kamalogera okukiwa kuba n'abampuliriza abantu n'olidwala nga mundaba okuba obulungi osobola okusalawo obeere bulungi mu myaka gy'olimu kisero muganda nge presenter mundaba mukulu kyesero nsobola okusalawo ku myaka gange abiri nga njagala mbe bulungi olowooza omwana w'emyaka abiri okuba obulungi kiki yeetaaga okwambala obulungi okwata akasimu akebbeeyi n'alya bulungi n'afuga n'akamotoka ke oyo aba ali bulungi naye obulungi obwo tebumusobozesa muyingiza myaka 5 okiwulira ekigambo ekyo ondaba omuntu w'emyaka wakati wa 3 n'ataano nina kyenzudde mu Uganda kyekizibu ekiri mu Uganda kiruwa mu Uganda osanga omuntu ng'afuba nnyo abeere bulungi n'akola bino wammanga n'agula poloti n'azimba enju ompulira n'awasa omukyala n'agula emmotoka kikyabasigaza n'aba bulungi bw'aliba n'ebyo tebigenda kumuyingiza kumubeeza bulungi wakati w'emyaka gy'enkaaga n'ekinaana ompulira ekigambo ekyo kubanga ku myaka 8 toweetaaga bwetaazi kuba na mmotoka ku myaka 8 toweetaaga bwetaazi kuba na nyumba ate ku myaka 8 toweetaaga kuba na kubanga tokyabasomesa baba bagenda bw'okimanyi nti omuntu wakati w'emyaka 6 oba 7 n'ekinaana weetaaga okuba ng'olina b'osasula obeere nabo ekigambo ekyo kubanga abaana baba bagenda buli mwana yakola amaka nze mutabani wange sinkyali ni my way to 40s ngenda mu 50s naye kumpi abaana bagenda kunzigwako bonna bali boarding school kati ninawo kito nalabuka nenfunayo ekito osanga ekyenampisa myaka egijja naye nkulaga nti abo abaana gwandaba bajja kuba ku myaka 6 nga sikyalina baana kitegeeza mba neetaaga okuba ne ssente extra money okuba n'abantu mu nju naye ssebo abo nina okubasasulira wakiri abaana ba Muganda oddamu okusomesa olwo osobola okuba n'abantu awaka okiwulira balina okulya obulungi n'okusinga ababo basobole okusigalawo kubanga bwe banaalya entula enkya bagenda owulira kyebayita kakati ekitegeeza byoweetaaga okuba obulungi mu myaka gyo wakati wa 3 n'5 byanjawulo nnyo byoweetaaga okuba ng'oli bulungi wakati w'emyaka 5 n'7 oba n'8 ndowooza ondabye kati ewe tuba tugira mu ntegeka era bannayuganda abasinga bw'omubuuza byanoonya leero gy'obeera nti anaafa ayina emyaka 5 aga mwami ga nnina ekizibu gavumenti nalibadde nguza ekkamotoka naye okimanyi bulungi nti bw'oyingira emyaka 6 tebaakuwa mulimu kakati emmoloka ogenda giteeka mu mafuta ki where is your earning by 60 ku myaka 6 ogenda kuba ojjawa ssente z'oteeka mu mafuta mu moloka mu myaka 6 emmoloka service ya ekitono nnyo emitwalo 11 buli luvannyuma lwa myezi egi kisinzira n'olugendo kati nze mbaze myezi 2 tumuwongezaayo naye yange ya buli mwezi okiraba
kitegeeza weetaagawo extra money emitwalo 10 n'eki awo kasitoba ng'onooba onoovuga emmoroka ku myaka 6 kyokka ku mulimu oba mukozi wa gavumenti oba dokita baba baakusalako dda okiwulira ekigambo ekyo emyaka baagala nagisala gizza wansi ku bakozi ba gavumenti onoogenda okunyanga batuga nti ku myaka 5 batokyakolera gavumenti kitegeeza ki tubeere bulungi wakati w'emyaka 2 paka ku 5 tufenga banaku ku myaka 6 tukoze tutya ekyo ye tulikayo nabo nyozaza okanyonyode nenda bala mbutuufu abasinga obungi tukoleredde okubeera obulungi mu myaka mwe tuli naye ate eri egijja mu maaso tetunnaba bannayuganda batono nnyo balinga abalowooza nti bagenda kufiira ku 5 leero nno sirimu bwe yajja balowooza nti bafaluddako naye mu Uganda abantu bagenda okuwangala nagamba abantu emyaka 3 okuva kati wakati wa 25 ogenda okulaba abakadde abanaku kubanga mukulu Kyesero nga nkulira namwe abandaba gyo wazimba ennyumba ekisobola okutuusayo ng'oyina emmere yo oteekwa kuba oyina emmotoka abantu bazimba eyo ekyanja munda eyo abantu bagenze paka mu ggayaaza wansi eyo Nakwero naye nga leera ekimutwala eyo ng'okuba ayina emmotoka. Are you ready? Onkakasa oyinza okumpa obukakafu nti ku myaka gyo 7 oliba okyasobola okutuuka e Nakwero munda eyo n'emmotoka? Number 1. Number 2, oliba olina emmotoka bw'oliba ogirina oliba olina obusobozi obubeezaawo emmotoka ebibuuzo 3 oliba obusobozi obulina kubanga emmotoka osobola okuba nayo naye ng'obusobozi obugibeeza ku kkubo tobulina okyo nakiraba n'ebulaaya oli emmoroka agani mwamiiga nze bwe naye bulaganisa okujja emmoroka yange Huntingdon ngende ngiyingiza e London sisobola kubanga emmoroka mu London ogipaakinga ya bbeeyi muve wano kuyoyigambala ebyobwereere wano biringa byabusa era ngenda nempulira abantu mu 2,000 emmotoka Kampala wali badde ogiyingizamu ng'olina emitwalo 10 kwegamba ne tulekera abalina obusobozi kuba omuntu asobola okusasula emitwalo 10 mu Kampala aba alina n'ekigendererwa ekimututteyo. Nze mpita e Kampala ngenda nendeka emmoroka yange mbagirese n'osanga ng'omuntu amagamaga bwati parking naye nga tamagamaga parking kubanga alekewo emmoroka ayagala alabe nga wayagala okugula akasimu kano koolaba ayagala apaakinga emulyango we batunda akasimu aveemu kati abo batumalira budde mu kibuga nkubuulira kitegeeza bamuzeeyo oba obasazeeko abanaabeera mu kibuga nga batambula bagenda bakola shopping. Omuntu mukulu Kyesero alina obusobozi obupaakinga emmotoka mu kibuga n'asasula emitwalo wakati w'5 ne 10 alina obusobozi obusaasaanyiza mu kibuga. Okulira ekigambo ekyo aleke emitwalo 5 mu parking n'alekawo emmoroka mu Central City alina obusobozi aba alina obusobozi obusaasaanyiza mu kibuga. Ffe abamu okuba obulungi abantu bwe tunaaba tunayagala okuba obulungi tulina okulekera abalina obusobozi mu kusaasaanyiza mu kibuga bajje basaasaanyizeemu ffe tujje tukinemu. Naye okimanye essente ekizibu owulira nedda nedda ebyange byewuunyisa ekibuzizza ssente e Kampala abalina obusobozi okusaasaanyiza mu kibuga batya mu kibuga namba 1 baga omujjuzo omungi ze singa kyekiba kibuga naye naapaakingawo iyi musajja wafa mune yagala kuyingira mu kibuga atambuleko Kampala road abe byanasaasaanyizaako emmoroka tagira basi parking yotaliko bukajjawo wano naye alina obusobozi obw'emitwalo gye 10 opaakinga emmoroka ayingire edduuka asaasaanye. Ensi abalina essente entono bazijjamu abo bokka abalina obusobozi mu kuzisaasaanya. Kaakati abazisaasaanyamu abateekako dda limiti tebakyasobola nawe tebalaba we basaasaanyiza kubanga mmwe ekibuga mukyotupayinze ebyange byewuunyisa ate bitwala omuntu okulowooza olina okulowooza olyakulaba nabuuliriza bw'abanga takitutte mu butuufu bwakyo nakitegeera bulungi nakyekenenya bulungi ayinza okulowooza nti omwogoledde bubi naye ng'oluusi ge mazima. Nze mbaddeko ebweru oli bwakugamba mazima oluusi butereera mukulu Kyesero nze ntambudde ebweru mbadde nsaba otyo abantu bano eyinza okuba yagamba nti kakati katugamba ffe abantu alina nnyo tudde ebweru w'ekibuga si kigambye nti bakiveemu tutegeke tutya
tutandika okusimba ebisimbi gyaffe nedda nagamba abantu bw'oba onootegeka osobole okuba obulungi oyite emyaka gy'abiri oyite emyaka gy'asatu oyingire emyaka gy'ensanvu paka ku 8 kuba bwe tutuuka 8 ebisigadde byo bya Katonda yatuwa emyaka 75 ekyo kiri bibirikale kiri mu Bible egisigadde bonus ne bwe tunaaba tunayingirwa wakati w'emyaka okuyita mu bulamu muno nga tuli bulungi wakati w'abiri ne tutuuka mu 8 egisigadde netulekera Katonda tuteekwa okuba tulina enteekateeka gye bayita namutayiika akagambo kakulu enteekateeka namutayiika ng'olina ebintu bisatu mu bulamu bwe byolina okulowooza ninayo enteekateeka eya leero empisa mu lwaleero njirina nina enteekateeka empisa mu lwenkya nina enteekateeka empisa mu lulijja oba lwa myaka 8 kakati kye twatukola nina enteekateeka empisa wakati w'emyaka 2 kuba obaza okusoma oba tewasoma wakati w'emyaka 25 paka myaka 35 enteekateeka njirina eyo yeya leero it is for today olwaleero nsobola okuba ne TV nze mukulu kyesero TV yange embereberye nakola okumala omwaka mulamba nkolerera gula TV naye leero ne mala ngiteekako abantu ne bagira bateri agitunulako ne obulagirako omupiira gwa Arsenal na Man U teri alaba kuba yali ya black and white okiwulira kitegeeza olwaleero seetaaga gula TV oba ogula TV nagula lumu ne mala esimu gye nasooka okugula nagigula emitwalo yali Nokia emitwalo 26 nagula nankadde ku empya dali sigisobola emitwalo 26 nagikolerera okumala emyezi 6 nkolerera simu okufa kweyo paka leero amasimu ge nakagula sigamanyi kati esimu zizino zennina kubanga eri tekyasobola ne bwe naali badde njirina nagisibanga wano n'empala oludda ne lukka lwaki eyo tekyakola kitegeeza senga nalimiriza okukola nandibadde sisobola kuyita mu lwaleero kitegeeza olinawo ekintu kyokola ng'ojja kukola okuva leero lwompulira nga kireeta ssente okutuuka ku myaka 8 paka lw'oliva mu nsi bayirawo oteekwa okuba olina enteekateeka eya leero paka lw'oliva mu nsi eyo oba oyagala oba toyagala omuntu tateekwa kuyimiriza kukola naye kino kyayimiriza alongoosa mu nkola okiwulira omuntu tateekwa kuyimiriza kukola naye oteekwa okuba nga olongoosa mu nkola ey'emirimu gyo nga luli yali akozesa amaanyi kaakati ojja n'otunuulira ebintu bye bikola n'ova mu kubitunuulira n'obutandika okutunuulira abagenzi obbira bwe babikola owulira ebintu bisatu byanjawulo ya otuuka obudde nga nze kati sikyalina maanyi gasobola kukola nkoze nakola zatandika okukola nga n'emyaka 17 18 nkola baire natandika okukola nga ndi wa muzenyi wange by the age of 15 nali nkola nga nina omulimu gwenkola naye kati amaanyi gonna nengasalako sikyakola nnyo namaanyi newankubadde ndi mukulima n'okuwa amagezi kakati mpa magezi ndi muwi w'amagezi ku by'obulimi naye ng'ate bwe nnima naye nga sibeera mu nnimiro okiraba ekigambo ekyo kitegeeza olunsalako obudde bwe naayingira emyaka 6 ne mu nnimiro nja kuba sikyalina maanyi gagendayo either mbeerako mu hoteri oba ngenda mu holiday with my wife ne mukyala wange nembeera eyo neŋŋamba nenteekako lawudi essimu nenyiga nembuuza ba supervisor enkoko zibiisa amagye ameka leero ne banga muzeeyi tulinawo amagye emitwalo 10 ompulira obubizzi bwange buzadde embizi zizadde obubizzi bumeka ne banga taata we tuwogerera kati eye nene enkulu eyasooka eyewo bwana 20 eseeko yazadde 4 kakati ngenda okubala obubizzi nga nina obubizzi nga 10 ekyo kye bayite enteekateeka naye tojja kufunya mugongo tosobola kufunya mugongo kuvanga olina emyaka 18 oba 25 ku myaka 6 ng'omugongo okyagufunyisa ng'olowooza olibeera obulungi ekyo kisiibule mubulamu you can't tosobola nakumalako kitegeeza gw'olina bubeezi oyagadde kuba bulungi
kubanga nange lwe nakula TV ya black and white nali bulungi mu biseera ebyo okira nze nagulako lumu engatto yali ya plastic naye nga toyinza gimanya mu biseera ebyo erinnya lya bajjajja Wilson naye nga bw'eba eneenyiriro oleeta ebizigo bye weesiiga by'ogiyisa olw'eryoka emmere n'enyeeti tudde tosobola kujambala mu biseera ebyo nze nali ow'omutawaana mu biseera ebyo nze nali obulungi ku kyalo kyonna mpereero ku kyalo kyonna wanga nze bamumanyi nze ndi obulungi nina engatto nina jean nina TV black and white nina ne sideboard eyankalina olaba ne bw'obireeta n'obigabira bwereere teri ayagala bitwala omuntu olwo tuliko atulaba n'atuliriza mukwano gwaffe emboozi eno nakuba tugisekeramu naye nga bwe bulamu bwatutambulira ate oluusi osaana webaze katonda gwatulaba n'atuwuliriza olw'ensonga ofunye omuntu akuzirula ki amaaso nti bw'ojja n'oyogera ku bintu ng'ebyo eriyagadde mu butuufu omukulu kyayogedde kiki kituufu olwo tuli ku nteekateeka eri gy'oyogambye eyannamutayiika okulaba nti omuntu asobola okubeera obulungi ate n'aba n'entegeka esobola okumubeeza ddala nga mugagga ng'ayita myaka giri gye tuwogeddeko awo bwe tubadde endowooza nga osobola okuba obulungi leero n'osobola okuba obulungi enkya n'osobola n'okuba obulungi luli nyinza okukulaga abantu bangi nga leero oyinza okulaba bali bulungi naye nze bwe batunulamu siraba bulungi bwe bali leero bali bulungi naye eriyo bootalaba nkya ekyo kimanyi waliwo omuntu ng'omulaba leero naye ng'enkya tomulaba ng'enkya ne bw'onoomunoonyeza ebukoto toyinza mulabayo enkya ng'ojja musanga bukolooto njawulo yalinnya eti yeyinza okwagala okukyuka bukoto oba bukolooto nga toyinza kumanya nga gw'olabye leero enkyo ojja musanga nga g'omubuuza osula wanti nsula kikuba mutwe nga tosobola kukolagana naye kuba n'ekika ky'erinnya tekikusobozesa kuba na muntu asula kikuba mutwe okugundi obeera ludda nti mbeera kikuba mutwe ennaku zobeera wa kitemu obeera kakati eriyo ebida awo wenkulagira obulamu olwaleero oteekwa okuba olina enteekateeka ng'ogamba nti kentudde wano ninayo emiti gyange ejjaffe nowulira ebintu biringange ebyokusaaga ninayo emiti gyange ejjaffe n'ekikumi nti wangi olwaleero ndi bubi bayirawe oyinza obutasobola kuba bulungi mu buli mulembe gwa myaka gyo sigamba omulembe gw'obukulembeze buli mulembe gwa myaka gyo kuba eriyo omulembe nga yuwa youth nobeera mid age kati gyendimu ne elderly age owulira ebigambo ebyo naye oyinza bayirawe eriyo ffe abamu twabuukako omulembe ogumu gwe taali bulungi nze mbisabe nga nkyali youth sibangako bulungi nali bubi nnyo bayirawe yiga gw'olaba leero toyinza mwegomba abamumanya ebiseera biri kati ebiseera ebyo nabiwaayo mbikozese bisobole okunnyamba omulembe gwange guno gwendimu gwe tuyita middle age nsobole n'okuba obulungi nakaddi olwali mukulu Kisenyi muganda wange lwali mukulu Kyesero ndi bulungi nkyemanyi naye ate noyinza okuga nti leero bali bulungi katubalinde ekyaze muba mulinde okuba obubi enkya nkya sijja kuba bubi okoze enteekateeka eri namutayiika kubanga nina emiyembe egya nina ffene ewange mujja mulya enteekateeka namutayi okiwulira ekigambo kyenkunyonyoddde tokiwulira ng'ekyokusaaga kyekusaage omuti gwa ffene basajja bazimba bizimbe muganda wange bamuyita Kasirye Gwanga oyo mwagala yaŋŋamba mwamiga ngenda nentunula bwe nti nga ndaba abantu bali mu bizimbe omanyi alapijja emu yokka emala ekizimbe ekyo kiyitamu nekyekka wansi amaanyi ganzibwa nga wange nanga kyokka kimala olaba nabantu bagala okuluza nti no ebintu bitambule nga babagala bitambula alapijja naye ffenne bwe bayisaamu alapijja ebikola byebikungumuka owulira ekigambo ekyo ogambye otya posi ogambye ffene omanyi oba abantu abamu balina ekizibu tuba tukyayogera ku bintu tebabirowoozaako tebatuula wano okubala tukuze ebbali n'okufumintiriza obufumintiriza omuntu kyaba ayogera gomanyi katwogerera abantu bakulu okufumintiriza kigambo kikulu omuti gwa ffene gumu lindako ate banatuliriza tukirize tuwummulemu ekibalo kyetugendamu
tukibalenga twakakomawo omuntu yenna ayina asobola okitegeera bulungi kuba tugenda kuba twakakitandika ate tubenga tugenda mukuwumulako tukkirize tuwumule mu mukwano gwaffe bwe tukomawo tutandike tubale bubazi kiki kyekitegeeza tekino kikikulu tova ku Top TV. Tukulisayo mukwano gwaffe mukuwumulako naffe tuva kuwumulako naye okuwumula sikutuuka webali nnyo webali ddala wetuwumulidde nno mukwano gwange waliwo ekinsanyusiza naye katukkirize omukulu Iga Patrick atuyitiremu oba olyawo naye kiyinza okuba nga kinaaza okukusa obwongo bwo sebo tuligayo kale muna tubadde wetuwumulidde oyogedde akagambo nti naffene n'emiyembe abasajja bazimba bizimbe onedda omuntu okuba obulungi oli bwakiwulira agamba ati omuntu okuba obulungi mu myaka byoweetaaga ng'oli muvubuka si byoweetaaga ng'okuze toba ne expense ennene buli omu aba akusaasira expense yo eba yakuvuga ku mmotoka yo oteekemu amafuta tokyagenjeeza nnyo okiraba bayirawo buli lunaku weetaaga amafuta ga mitwalo 5 ng'okuze n'ofuna ne driver wo ate olusaba mutabani we oba muzzukulu wo akuvuga n'omwengezi nga n'omuwandiika ku mulimu buli mwezi n'omuwangayo emitwalo 4 n'ennyumba n'omuwa yabwereere wali amazzi akakozesa ga bwereere TV DSTV ateeka ku yo waya gyalabira muli ewa ate asulawo kati weetaaga kinene weetaaga bwetaaza emitwalo omwezi buli mwezi ng'okuze okaddiye weetaagayo miliyoni 3 zikumala okubako ne bw'oba nabo obukadde 3 bumala buli mwezi n'oba mu bulamu bw'otalowoozanga nabo naye ng'ate ezo ssente olwaleero tosobola kuba nazo naye osobola oziteekateeka nagamba abantu salawo ebintu 3 either obe ng'oli bubi mu buvubuka bwo in your youth mid age either obe bubi elderly age obe bulungi wakirifu naye egimu ku mirembe 3 obeeko omulembe ogumu gw'oli obulungi naye ogusinga okunyuma gwe guli ogusembayo ng'okuze gome kitegeeza okuze nga olya enva omutali munyi gwalyawo wali okirowoozezaako abamu amanyi tekirimu baako gome ng'okuze kyekitegeeza okuba nga oyagala nnyo ku kyayi nga temuli sukaali omenye kyekitegeeza ng'owulira omusujja gukuluma towewulira omenyesemenyese nga tolina sente zigula Canada owulira kyekitegeeza nga awakookoyewo akayumba ako kowazimba ng'oyagala ogendeko holide naye nga yeetaaga obukadde 10 bwokka naye nga tobulaba kyova wangi naye ng'ate bw'ojjukira essente zewayonona ng'oli muvubuka zaali mpitirivu wangi kati ekyabantu kye balina okulowooza tetwagala tujje mu bulamu nga twejjusa bwejjuse naye ng'ate ekikusobozesa okuba obulungi ng'okuza kintu kitono kubanga tofulumya kinene nze nagambye ofulumya kitono tubale nagambye abantu nze ntambula nakibalo serina kirala weetaaga bwetaaza emiti gyaffe ne 100 emiti 10 ekyaffe n'okisimba leero kubanga leero olina emyaka 4 leero olina emyaka 5 n'okiwa emyaka 10 yokka gino gyonna giveeko simba emiti omuti gwa ffene gwe muti gwe batafuuyira balina omuti gwa ffene weetaaga oguteekeko amaanyi kubanga leero okyagalina oguteekeko amaanyi go ga myaka egi ogunyuke aguba gukuze nga gukusinga n'obuwanvu emyaka egi togenda kufuuyira togenda kukuwa ligimusa tolina kyoliddayo kuwa naye mukulu nkubuulire muganda wange omuti gwa ffene gumu gwokka naawe ndabawo ku TV kwata kalikyuleetayo olyoke weewuunye lwaki abakadde abamu mujja kuba bubi nga mutambuza birondo na bikapu na nsuwa bibajjo bya nsuwa n'abamu nga bali babeera bulungi era bagenda nti omusajja n'atambuza emirondo eyo gwolaba munna amaka ge geegali naye amaka togenda geeyagaliramu bw'oliba tolina ssente ogenda kuva mu nnyumba y'emiliyoni 10 otambuza emirondo nga buli mulondo ogutunda ennusu 10 naye ng'ennyumba gy'osulamu ya bbeeyi ya miliyoni 10 oba tobalaba mbalaba
ng'ennyumba ye ya miliyoni 4 naye ng'atunda mpafu olw'okubanga towalina nteekateeka namutayiika weetaaga emiti 10 buli muti gwa ffene gumu omwaka gukuwa bifene 200 obaze mwaka nze mbaze mwaka bala lunaku omuti gwa ffene omwaka ogujjako ebifene 10 ebikasagwanga kwezi ekimu omuti gumu ogujja ffene kimu ekifene kimu bibiri kikuwa omuti ogumu omwaka gukuwa ebifene 10 eyo nteekateeka ebagitaki nteekateeka ali wali gye yeetaaga okumanya naye ng'omuti gwa ffene oza kugula sente ezo z'otalina neguba gugula 50,000 omuti gumu 10 ezo emiti 10 oza weetaaga sente mekera ddala oyinza okubuulira mukyala wo bwe mutudde awo mu ntebe oba balowo mutudde oba mwana wammwe kati kuba buli muddiro mutulaba ddala n'ogamba naye ddala buuza balonge naye mwami wange tolinaawo 50,000 tusimbe muti gwa ffene omubuuze naye ddala mwami tuve mu kusanga yigayinza okuba atunyiza ayogera ku nakuli nti n'abalina emmoloka abeesobola emmoloka babaziyingiza enkumi ezo ddala temuzirina mu ddiro lyammwe ekibuuzo kiikino ng'ani amulya ddala oyagala okuntegeeza bwe mutudde mu ddiro ffene tabawoomera naye bw'aba akuwoomera n'omwana we abali mu ddiiro gwolooza abalala bali bweru tabawoomera naye bamugjawa nga bamugula ku baani ani yamubalimira gwe bamugulako gye bemwapatani nabo omuti gwa ffene gubala ebifene 10 aka 10 mukulu kyesero ntudde wano tulaba nti ntudde wano wangi myaka 10 gyonna ekirungi ekiriwo kiri kimu abatulaba abatudde awo emyaka 10 ojja kuba oli mulamu ekizibu nti kati tuli ku top radio top tv mugenda kuba essaawa ezo nga mulaba ku youtube ng'akantu mukalaba nga kaddamu kwogera emyaka 10 naye ng'ekibi ky'oliba nakyo tolibaawo wadde n'omuti wadde obusobozi oliba busobola omulima ekyo kyokka kubanga nkugambye bw'oliba okuze ng'olina emyaka 6 ne bali babaga nti ffene kigula kakadde ogenda kuba tokyalina busobozi busimba muti ogwo kubanga oliba tokyabulina ebifene 200 buli kifene muganda mu myaka 10 buli kifene ekiriko ne bwemanja kitunda 50,000 ez'ebiseera bino seezaabiri ngenda kuba nina akakadde kamu akakadde kamu omwaka buli muti gwa ffene guba gumpe miliyoni kifene kitunze 10 ezo ekitaliiyo kubanga bwe mulira mu butifini buno babubawera ku 12 buula bubiri kaakati nze njagadde okumanyisa nti olubanga wasimba bifene ebyo 10 ogenda kuba ne miliyoni 10 omwaka bwona ogabizaamu divide by omanyi kati nkwata kalikyota naawe ali awo odividing gabizaamu emyezi 12 tulabe baddala essente zeezo obwo bwe bukadde oba okozesa obukadde 8 buli mwezi nze nagambye omukadde omyaka 7 n'ekinana yeetaaga miliyoni kati ziri ezifikka kuli oleeta yakwerera noleeta akusiimulira kugenda buno obasasula kyova wandiika abakozi 3 nga buli omu muwaka akadde ze miliyoni 62 zibeera waliza abazzukulu ajjaakaabye ennaku gweruma ffe kitaffe yatugamba ng'ebigambo bino mbagulidde ebigaali ku mutambulira muliba n'obusobozi obugulira abazzukulu bange ekintu ekyo kyannumanga tekyannumanga mu bubi obukadde 8 anti nze nkugabizaamu omwezi zoba ofuna mu ffene emiti 10 naye emyaka 10 okuva kati ekikwewunyisa kimu abamu kye batamanyi kibala nti gy'okola tebongeza musaala bakwongeza omusaala oluvannyuma lw'emyaka 10 abasawo bamaze kwekalakaasa baprosecutor bamaze kwekalakaasa kane bajournalist banaatera kumala kwekalakaasa tulyoke tulabe ku mawulire balyoke babongeze naye ke babongeza ku luno wajja kuyita emyaka emirala 11 obanga nga teriko baali bazzeemu kwongeza naye ekibi ffene alinnya buli lunaku nze nkubalidde 15 kuba teriyo ffene wanusu 15 ffene bamutunda mutwalo ne bwenna abala ebinene mujja kutya eyo gye bayite enteekateeka ey'emyaka egijja namutaayika nga gy'osula mu Kampala osula gayaaza munda eyo kalagi wansi ku myaka 6 togenda kuba na busobozi buyingira Kampala ekyo nkikubuulira ndi wanakutive tojja kuba nabo ne bw'onooba okolera gayaaza kubanga okuva egayaaza okuvuga emmoloka ekuleeta e Kampala nga yiyo ojjanga kuba ogipaakinga olinnye taxi tojja kuba nabo
oteekwa kuba olinawo enteekateeka ejja okusobozesa okuva eggayaaza ng'otaddemu amafuta go mu mmoloka yo osobole okuyingira Kampala nga weevuga. Teri ennaku zino nvuga emmoloka mu jjaamu, eggulo nadde nvuga emmoloka nva ku Pan African Hotel ey'empya gye nabadde nva ne maadamu nga tukomawo ne muga jjaamu nga simulamu ssaawa 2:00 nanga munangoza jjaamu akyalabika abantu balina emmoloka essente eziteekamu kakati abasinga bagenze mwagenze dda bagenze ku faamu. Kumeka ennaku zino emmoloka ennene zonna okyasanga mu Kampala ku weekend zigenze mu faamu. Kakati buli mugagga buli muntu yenna alaba atandise sina mugagga buli alaba ewala emmoloka yenna agitwala ku faamu buli lwaggulu ajijja mu kibuga bagenze ku faamu zizaabwe. Akomewo n'emmere eya Mande, akomewo n'ennyama basala embuzi bagisala ku faamu. Kati agenda okubalira ng'essente z'amafuta naba yakozesezza $10,000 ziba ntono nnyo ku byabajjeeyo okusinga. Guwalabye enkota y'ettooke, ndeeta enkota yange y'ettooke gye mugula Kampala $7,000 nenteeka enkota yange mu mmotoka. Ago ge mafuta ge mangasi wiiki namba tulya ttooke n'ebirala by'oleeteddeko n'oleeta emboga n'oleeta muwogo n'oleeta lumonde nazze ku olwo nga ali 16 bamuwe ekibbo kya lumonde. Ekyo kitegeeza eyo gye nkugambye gye tuyite enteekateeka namutaayiika. Nze leero mbala nteekateeka ey'omuntu ow'obulamu obw'omu maaso okuva ku myaka 5 sibalira wa leero. Olwaleero lusoboka, olwaleero ojja dduyitamu waakiri onojje wa mwami nga n'omugamba muganda wange oba muganda we n'omusabe n'akuwayo omutwalo. Ku myaka 7 oba tokyasobola kubeera beega, obwa beega obusobola okyali muvubuka. Bw'omala okuyingira ensava naye taguze naye atutabudde. Nze nali muto omusajja sijja mwogera kwa batabani be bajja kumanya yajjange waffe okunywa kyali buli lwaggulu lumu twamufukirira amazzi agookya mu ngalo kubanga awakanga munaaba munanywa kyayi buli lwaggulu ffe wamuzeyinga era ffe buli musajja bisente tugabazi bbanga wa mu myaka egyo nga ndi muto ku myaka 11 ffe awakanga tunywa onywa tampeka onywa amata ga buwaze olw'eggulu ku ssaawa 12 bw'olina okunywa fulita y'amata mu bino bikopo binene nga kuliko omugaati oguliko bulubandi n'omunwe gw'eryenvu. Omwami omuzeyi yajjanga buli lwaggulu n'apima ku ssaawa 12:00 era ffe ekikopo twatuukanga nga tukiteekako buli lunaku buli lwaggulu ne tugamba naye nga ffenna tusooka kunaaba si muzibu abaana abato kati buli lunaku ajja waka kakati nkulaga obulamu bwe tuyitamu. Nze saagala ku myaka 7 abaana banfukirire mazzi gookya waka abaana genze kunywa kyayi waabwe. Abaana baba nefujjo bayita baabwe atulaba n'atuliriza tweyanzege kubanga okola kyamwenda okubeera ku Top TV program yaffe amagezi bugagga era njagala okwebaza sebo webali nnyo webali ttala kubanga oluusi tulina kunyiga mu bbwa beruli moli najjukira okola ki okulidressinga bulungi n'alitereza yembeera gye tutambulira mu bulamu nti tugenda ne tubeera mu mbeera tulowooza nti affe twakola ki twamalayo. Ekyamazima abasinga obungi abavubuka obaolya n'abantu abamu batibadde tebannakiteeka mu nkola kyoyogerako bali mu bulamu obulungi naye nga tebali ku nteekateeka eyo gyokoze ki gyoyogeddeko. Omuntu omulala yenna ayinza okuba nga enteekateeka teri mu kulima ekintu gyali badde akikwasaganya atya olowooza nti ebyobulimi bye biyinza okubeeramu entegeka yokka gyoyogeddeko yanamutayika oba omuntu asobola okukola ekintu kyonna kirala kyayinza okuba nga abeera bulungi. Nagamba abantu nti nze omuntu bw'avangayo mu Uganda n'andaga edduuka eriwangadde emyaka 5 nina akakadde kamu nakatereka nakati akyambuze nondaga bizinesi y'omuntu nga dduuka atunda kaduuka nga yakakatundira emyaka kali nina miliyoni gwe bw'okamanya gye kali ojjanga akakadde nkakuwa kuba essimu gye giba nga yakabaddemu yakakola n'akatereeza ne kabaawo n'alwaninga bizinesi ye for 50 years. Akaduuka tukalabye emyaka aga era omukadde wo mwakatundamu yakatandika nga muvubuka kati emyaka 5 ne bwe kabakaana nyiza ngamba edduuka ery'emyaka 3 mu Uganda teririiwo. Ekyo kiina kye kintegeeza nze ng'alaba ali wano ku puroguramu gye twongerako nti eriyo bye tutasobola kutegeka eriyo bye tutegeka nga bya leero ne bye tutegeka nga byanca ne bye tutegeka nga bya luli. Kakati bizinesi olina bw'omalanga okuyingira emyaka 35 omanyawo Katonda mwebaza obulamu ojja kutereera tandika okunoonya ekiri kubeezaawo mulimu ki gwe ndisobola okuyimirirako nemba nga sikola naye ng'ate ngulagira ne gunkolera ku myaka 7
bw'oba togulina tandika okaaba tolina bulungi bw'oli obulungi bw'oli obuli leero tobuli nkya bizinensi yokka esobola okukola ekyo ze bizinensi bw'obanga oggyeko obulimi bizinensi ze tuyita ezigattako omutindo zitya ng'olinga bamukwano olinga bamulwana owulira olinga nga bawava kubanga ajja kukola wirubbalo ensi ejja kufa ensi ejja kuggwawo nga abantu bakyakola wirubbalo bakyazimba kati wirubbalo tuzeetaaga abasajja bakola sementi sigenti ezo bizinensi eriyo ne bizinensi ezikola ebizigo nga basamona ezo mujja kwesiiga ebizigo be balyereetera obuzibu paka naye bizinensi zino ez'emizannyo nsobola China abasobolanga amasimu okuva e China leero tebalina China abaleetanga tayiro kati ozireeta kati mu China yazitendeeya mu street bajja ne ku bizimbe gye tuzimba ne batuleetera tayiro owulira ekigambo kyekitegeeza oteekwa okuba omulimu ogusigadde kubanga egyo tojja gisobola kuliisa bantu nze namanya sijja kukola bizinesi nga ya mukwano naye ate mukwano neetaaga nteekwa okuyingira mu maka ga mukwano nga ngayingiramu nti angayingiramu na mmere amaka ga mukwano toyinza gayingiramu na ssimu nti otunda ssimu amaka ga mukwano tojja gayingiramu kuba otunda masuuti essuuti azireeta kuva direct bweru amaka ga mukwano tojja gayingiramu kubanga osala nviiri tosobola amaka ga mukwano gaba mulwana gaba wafa ogayingiramu na mmere ebisigadde tosobola amaka ga president Museveni amaka ga kabaka Muwenda Mutebi tosobola gayingira asobola ogayingiramu yekka yeeyiga nze kanze esobola okuyingira mu maka gaabwe olina ekyokulya kubanga nina nja kuyingira mu maka gaabwe okuva leero paka lwe balikaddiwa kubanga nze nina emmere ebisigadde tosobola kiki kyotunda ekyenjawulo ennyo ekinaakutwala His Excellency nze nyinza obutagendayo na bigere nyinza okuba sinze njo gimutwalya naye lyagenda okukima ettooka ewange alitwale lituuke era wemani maaki nze manya nti eritooke lyange ewa pulezidenti wali wayingiddeyo amapapaali gaali gange nze amapapaali agange gagendako mu State House ne bagalya nga gange era gonna gamanya nti ago gange manya ow'emmere enanasi zange zaali ziyingiddeko State House opulira lwaki obwo bwe busobozi bwe nnina kuba bwe tuwogera okulima buli mwaka ffenna tulime kati bw'otalimu oyinza okundagawo kyokola ekyanakuyingiza emyaka 7 nogati amwamigaze sijja kulima ffenna tujja kulima ndagaayo ekintu nga by 70 years by 60 years onooba kinaaba kikyali katale ng'era kikyasobola okuvuga tekiriiwo atulaba natuliriza bwe tutende bwe tutambula kukola kyekigenda maaso naye nsaba nnyo omuntu alaba nawuliriza afunemu ekyokuyiga kyekisinga obukulu kubanga ebiseera ebisinga tukola naye bw'obanga tofuna kuyiga ate kuva ku mulala kati nga mmwe abatandisa ekintu kino tukwebaza webale nnyo webale ddala era ebimu nange olusi byenkola nyinza okubanga nakulabirako sakopo naye nakulabirako naye nga nange ekigambo ekyo kigenderera ekyokuba nti mu myaka 10 okuva kati n'abeerawa n'aba akyalina obusobozi obutuula ku mpewo wano bwewa bukyaliwo n'aba nenkana nga bwendi kati toyazeeke omuvubuka eyakava university omuvubuka atagenze ku ssomero omuvubuka ow'omulembe guno akola atya okuba nti akufuna enteekateeka eyannamutaayika mu bulamu bwe okubanga agenda maaso biki bye yali badde ateeka ku ngalo kuno n'amanya nti bino webikola si kukola bino byenjagala alowooze ku bulamu bwe obwaleero naye mukakasa tabweraliikirira kubanga bwangu ajja kuyita nkugambye akyasobola okubeera beega alowooze ku bulamu bw'enkya obw'enkya ekizibu ekibulimu newabadde si kinene nti ab'okusaba bakendedde batono obwaleero ab'okusaba bangi kati oguma bugubina ogajja kuba beega era ojja kuyitawo obw'enkya ab'okusaba batono bakendedde oba naatuukira enkya oyinza okuba nga ab'okusaba osigazza 3 ng'ate bye weetaaga bingi obwaluli teribaayo okusaba oli bosigadde kufukirira mazzi gookya mu ngalo era lw'oliganaaba tolijjayo kuba baba banfukiridde gookya olwendako bajja ganfuka mu mutu that's life kati buli lw'olirowooza n'oga nti ekyo ekituli kirimu omusota
otyano kisongamu olugalo ekigambo ekyo kiwuli buli lwolaba ekitu nebaga nti musota nongo tukulaba bulina kubutukera okuvaamu tosobola nakusongawo olugalo era kikuwa enteekateeka oga naye wano nayitangawo ntya kanguleka mbutisi nsobola okuyita wano kati tetujja kuwa bantu nti genda okole kino naye tubawo okulowooza ku bulamu bwabwe obwaleero obwenkya n'obwalula obwo bwona obulowoozaako nnyo ne byonooba opanga ng'enjogera ennaku zino n'enteekateeka y'ebintu byejja kukyuka kubanga omuntu alaba olw'enkya enteekateeka y'ebintu byekyuka omuntu alowooza ku lw'enkya n'entambula y'ekyuka omuntu alowooza ku lw'enkya n'ensaasaanya ya ssente ze zakuttewo mu ngalo ekyuka omuntu alowooza ku lw'enkya n'enneeyisaaye mu bantu ekyuka ebyo bwe birina okuba bw'olowooza ku lw'enkya endya ensaasaanya entambula enneeyisa n'enjogera bikyuka kubanga olowoozezza ku lw'enkya vubuka akwata akakadde mu nsawo n'agamba kana akakadde neeba kakaweddewo oyo alowooza kati n'agenda ne ku gavana n'agamba mbukinze emmeeza ya 800 kyava ajjayo bando ya ssente nedda tebabala n'agituuza ku mmeeza bo banywa bunywi bagamba bwojja kwotoolako mumutoolako se tunywedde kakati oyo talaba wala akyalaba lwaleero senga ebyo bamulwana be babikola senga ebyo bawava be babikola because they have money senga bamukwano senga sudiri omu ku bagagga ba East Africa senga atuzaawo kawumbi nagamutooleko naye weebuuza oba betulaba bwe batyo tebakikola kitegeeza balengera beyond omanyi nti ne mu bavubuka eri yasaba n'agamba Mukama naye nga bwe nkoze bwe nti tompangaaza akola ekyo tasobola kuwangaala era n'essaala ye yakufa mangu kuba olw'enkya tolulaba fe abalengera olw'enkya n'okunzijjako omutwalo omala kunsiba miguwa kuba nze omutwalo ngubala nga gugenda kunkolera endala nnyingi ngulaba nga omutwalo gwange ngulaba ng'ogunaazaala omutwalo ngulaba ng'omukyala agenda okufuna olubuto mulabirira bulungi nnyo anedda si bwe kitegeeza teriyo omugagga mugabi simulabanga gwe mulaba bwaddeyo akakadde oza bana kakadde omugagga bw'akwata n'emiliyoni 10 oba omukamudde ate ng'oyogedde ebigambo bingi omwavu omusaba emitwalo 2 kyafaka n'akola enkya wano nnina kulaga linnya era bamanyi weyawulira omugagga ku mwavu kulaga linnya omugagga batakyagala kulaga linnya kuba olwedde bamumanyiza olwedde kati lwentulano yiga bamanyi mulimi asinga kati seetaaga kuleeta mmere mbalage nti nnima ne bwosanga ku muwogo ga musajja muzigo yagadde kulya ku mawogo so oluusi sirina amatooke gaweddeyo naye omwavu ayagala okulaga nti alina that excitement omugagga tagenda by excitement tagenda nakukyamusibwa agenda na kibalo omwavu afuluma nakukyamusibwa ayagala kulaga linnya omwavu alaga linnya and that's that eyo yenjawulo fe bwe tutuula wali oluusi wabbali nga tulaba abantu beeyama jja kuleeta obukadde bunagaze bwesiri wazireeta mulesezange nzisuddewo ziizo otandika okubala fe tuba era otunira abagagga bakona bati ku mmeeza n'abatunuulira nga bwakola badde ogamba kimuzeyi n'ababuulira ne mwesumulula bw'aba agenda kyava aziteeka mu bbaasa mpola n'abantu bayagala azabe n'alekamu emitwalo 5 nina wenkyaga naye ezo ziizo n'agenda kaakati nemoga yatuwadde 5 abagagga bazibu tebagaba era musooka muga omugagga muzibu osooka muyita ki mugagga ekyo erinnya erisooka omugagga muzibu kaakati gwe omwavu yagala bagende bani omuvubuka muto ne baba alina ssente kumbe tolina kubanga gwe ekyoli kyasembya gwe kyoyagala okukulembeza ate ono ye kyakulembeza gwe kyoyagala okusembya yenjawulo yabyawo wakati nkulaba toyanziza obudde butututte kyekyo nsaba osibule akulaba nakuliriza tujja kusinkana olundi abatulaba neyanziza nnyo okubanga munda bwano ku Top TV amanyi yanga bwe nabagambye mpitibwa Nzeyiga Patrick okuva mu Facom Farming Consult and Management Company tutuula Makerere Kafule wano mu maaso ga hoteli gye bayita Colping Hotel awo wali offices zaffe tukola ebintu bingi tuli mu bulimi
company manyiddwa nga Facom Farming Consult and Management Company. Tutunda ebintu bibiri, tutunda amagezi ne tutunda n'amaanyi. Twenzege atulaba natuliriza tukkirize tukume wano olw'obudde Mukama akutukumire sebo webale nnyo webale ddala era njagala okutumira mwenna abali ku Top TV nange ntumira ne bamadivayi akuuma babebi bagambye si byangu naye bw'ofuna omukyala ng'asobola okuyimirira n'abaana ofuna obudde obugenda okunoonya ekikumba kye webale nnyo webale ddala na mwenna mikwano gyaffe Mukama abatukumire tunalabagana olundi.